isate babidisi atende utali komya kwa chango za bagobira ku gate wakola appointment oli yafuka mu baka togwira mugwire mukitegedde mu ndongo tomusanga yo tayimba tayingira bikirabu ngawe yali afana yafuka wabuvunanize twamuwodde mbi tumuyimiridde mabega kati mwabiranga mwaje nabo jamusanga mu nsonda jabiranga eri bali omugambe ati bampe yechupa tachasobola biko tachasobola kudde bwa bala omukulembeze president mati tasobola kubeera mu bala eyo life yagita ate abavuka gamba boli waliwo ebintu ebitulina okukola mu myaka emituufu ate tubiveeko nze Bobi Wine inspiringa bintu bingi tole bintu ebitulina okukola mu kaseera ako tubivaako bw'otuuka mu kaseera lwalwo period ndaje gy'otuukamu nga bintu by'omuntu tosobola kubikola era ensonga kinze nsekerera nnyo omuntu akola ekintu kyandibadde akola mu myaka emito najja natandika okukikola nga obudde bwamuyitako boosaaga banja kukuliramu entongoli era kakube mupiira nga bakuleesa omupiira kubyesabe gwa kisima ng'oli muzeeyi era bagamba dakiika bbiri oggulu nga kumenyeka fitness ngenda eri bbali ng'obi ku top Demokkiriza bantu wano kwasidiwaza nkugambe nze nanyiiga gavumenti nanjigiriza ati n'abantu babi nebetwalyanga nabo ekimu ebintu by'ensi eno byabawugula n'akwata famire y'omuntu n'agitunda bwebba n'akwata ebyama by'omuntu n'abitunda bwebba n'akwata obuvu bw'omuntu gwamanyi n'abitunda webba ng'aloberera byansi eno kyatali shuwa ensi bwekyo Uganda bwetutuusizza Museveni bwagivuga ne bumuze mukula bwemanyi asobola okwambula ensonyi abandi muyiyeeko ettaka n'abatundayo webba olwa Simoni nebino lwakuba twakulya ffe twakulya nnyo mu magundi y'abakatuliki tuze tubimanyi nti Yesu bamutundira Simoni bamutunza Simoni ntono nnyo era abantu byalyanga nabo tuze tubira byensonga Bobi Wine akugamba tuli mu kutya tutambulira mu kutya miti yajja mbu simanyi akonkona bakwita okulya ku magumba gagondi gasimba ate niwe buzabuza mbo simanyi basogera na mubaka umbaka ti yali mu olide mu nyumba umbaka ali agenze kukola zi meeting ze mu parliament tiba mugwira okola interview tunulira bugambe tunulira abantu Bobi Wine byayitanga nabo nateri muntu ayagala Bobi Wine kubira president ngali music abayimbi abasinga 19 tebagala Bobi Wine abambaga mambo yabaletedde obwavu singa mu Bobi abambaga mambo corona abakubira abanikiza abayimbi okubira nembo olw'ensonga nti omuyimbi ali abesimbyeko n'abayimbi bagala mu babanyize kati mulimu omuyimbi alowooza bwatyo ate nga kyo kisoboka olw'okuba nti omuyimbi ali yesimbye ku Museveni funa ne bagifuula business kati abayimbi balowooza nti Bobi Wine yabaavuwazza tibagalira kuddala Bobi Wine naye ng'obi omusajja mugezi nyengeri yazanya mu politics ne munamboozi amwagaliza oluti olunaku olulungi yaayagaliza kuteerawo ne kaposi n'akakola gwe ne weekebera mu mutima gwe ne weekebera mu mutima yagamba batamu tica amazaalibwa amalungi gwe ne weekebera mu mutima gwe ne weekebera mu mutima ni bapete tutubamanyi batutundayo na feza amuza mwogo gwanga we wali kuwona nkwagala nnyo amuza muto wange basajja bali awo sanga abantu ndibamuwa program ali ku Bobi Wine gwassa wansi tategeera kyakola tewali muntu ayinza kudda ku Bobi Wine ng'ayogera bino byenjogera n'amussa wansi zemba nalimu tali muntu agenda kukikola nziramu taliyo tewali muntu nze oba nalimu ku internet kuno tewali muntu agenda kujja ku internet asiige buchayi mu bantu balime kwagala Bobi Wine kobe ne following ku Instagram ya milioni nkaga mu 3 kino nkikula yirira nsibawo entongoli eno save this video ntadde wakasero ke entongoli tewali muntu agenda kujja ku Bobi Wine kabeerenze nze nalimu nobira ku Instagram ng'olinako abantu 69 oba milioni 19
Chibayita Bobby Wine. Kabakuwe TV show. Kabakuwechi. You're nothing compared to the love. Namanyi g'abantu Bobby Wine ge bamuwala omukwano gw'abantu gwe balaga Bobby Wine. Taliyo tagenda kujja. Nze netunula mu nganzi era yino statement gye mpadde ng'ekisanizo kyange. Tosobola kulwanisa muntu akiikiridde oba akulira akabondo k'abantu abayite ag'enkyukakyuka nga balumizibwa. Kuba be basinga obungi. Abakuba nga basinga obutono tubale tusobola omumenya. Tali yali agenda okujja ne bakuba programu ng'enkyo musiibako, enkyo omukeererako, omuliirako ki. Tosobola kusuula Bobby Wine ekimusinga omunjagaza nti ajja kusirika akusiriikirire mpaka bw'olifuuka omusiru era olimuvaako olifuna ebyokukola. Ntaddewo entongoole. Taliyo. Nze omusajja gwensinga okumanya mu nsi muno nti yanjigiriza okuba ow'omutwe omunene. Ekitiibwa ekyo nkimuwa. Namukokoma mukola kiteji. Ye Bebe Cool mukyagode takisazaamu. Naye Bebe Cool nakati nkimanyi era tulaba video yali mu olutalo lwa musukkulumako. Nziramu ku bantu abalina ku Kibuli be nali mmanyi nti balina kulwemusa wansi nga batandika bo bajja bakubagana. Ne Bobby Ngobi kasa yebuuka nti wali navaawo mu kya music nenzira ku kino. Waliwo ebitwawula ebitiibwa ebitabo omukwano eri mu bantu okumanya n'ebigendera by'eggwanga ne kamusalako amasannyalaze. Awo nagaza Bobby Wine nti musajja mugezi. Ajja asalako abantu amasannyalaze that people think they matter. Nziramu Bobby Wine asiiba asalako abantu amasannyalaze that some people think they really matter in real life. Nze kugambye yalina kulo ekwata omusajja ono muteekako wansi. Ngera bayi bagenda kujja mukana tewali blog agenda kujja kusinga Bebe Cool influence. Taliyo ekyo kyo nkigana taliyo. Asinga gwe bayita Rasta Bebe Cool influence olutalo lwa mulema. Musajja wadduka tisina kya mwogera kali eyo yeberereyo namulabe ekifaananyi ne muwala we respect Rasta. Nalabe ekifaananyi nga muwala we afukamidde amuweddigobe awo kati we yasigala yadda mu maka. Waina music wagenda ofulumya kisima. Nabe ekifaananyi wano kyansanyusiza mwana nga byeta akuza mwawa fukabiridde daddi ennono n'obuvunga muziro nkima n'ensanyuka olutalo lwagaana. Olutalo tevola ze magambye nze nalemwa manyo kyensobola okukola kisobola kukola taliyo. Kaba kusukusuule ku makya bakuwa ekyolya kabufuna abakwambaza kaba kupangisiza ennyumba wano ku internet. Ate kisinga okuba ekizibu nti ne w'omusokoolamu abadde bamukolera emirimu gye the love is still constant. Nziramu ne w'omusokoolamu gwolowebwa NRM erawuza yetute ashibaga kato muganda nange simirako buzibu respect still mulongo nti Ngobi anakka wansi ekyo Ngobi akikuba bukubi justika oli omusajja nzina n'ekingamba nti Bobby Wine buli amusemberedde aba amanyi kyajja omukola mu myaka ejja so teyeewoonya aba yakutegekera dda. Taliyo nze nkibabuulira taliyo agenda kujja kabakuwe imobizi. Bobby Wine afudde ne ba MP abamu ba bloga. Nseko is one of the best educated MPs bemanyi. Na William Bell international student yasingako ne ku mwaka mu Uganda wa 46 ku mwaka gwe. Is an international student. Yalina gwe yasinga mu Uganda yasinga ku mwaka ogumu. Musajja mugezi is very smart person. Presentation material if I have not mistaken. Musajja mugezi. Na ye Bobby Wine yamufuula bloga. Ngeri mu parliament tateesa ateseza ku Facebook. Osagane Ngobi. Don't joke with the Bobby Wine. So gali manyi garutentezi. Gali kone kisulo kyo mama nyabo.
kiringa omuntu wakuwa amazzi amakomere mu nsuwa n'amazzi jasinga gava ku mudumu era ag'ensuwa gawulira nga galimu kye bayita akantuntu. Bobi Wine ani gwatafudde ffala ng'obi ani gwatafudde ng'obi nkwisa emirundi emi ng'obi ssebo. Bobi Wine yafuula empya mumazeemu ekisikiibwa no ku Facebook. Nsereko ng'agera kwaca n'ambala amasuuti n'akola zi video nkati Nsereko yafuuka Nsereko ng'eri tateesa. Bobi Wine nga tebeeza nno nga muyite kati wakati nadda akasajja akazibu kayita ku musajja akakuba ku Facebook ne bagenda bateesa. Talina gwatafudde musiru. Mama ateze nadda ku side entefu muyinza okunzijawo. Kandi amaluma tulifuna emmere endirya singa okulya emmere ate bansonze ku muzingoonyo mu nnyo bangambe mbate seseme emmere yaffe. Bonna aba Andrew Mwenda basoma nnyo ne bafeesa. Bafeesa. Musajja tudde mu mashina lekigwe batafunye. Mashina lekigwe batafunye. Bobi Wine wakateke. Omugamba nti alina millions 14 ku Instagram yamanyi mukazi we ndi yasinga kugobera mazi. This is reality talk kati yenzizeeko. Mumaso gwa Bobi Wine gobera mazi ne million followers oba mazi. Ile bajja kugamba ensonga enkulu siziwa makulu. My brother Musuza adalina okudda mu statement eyo nti ngenda campaigning ira Bobi Wine. Mwachi sizan ngenda campaigning ga Bobi Wine. Big up Edisa Musuza. Ni Edisa Musuza kenzo nkwagala nnyo. Muli wachi Edisa Musuza zemu ka statement yako nasoka abagamba I will campaign for Bobi Wine. A statement bajukola notafanjana. Omusajja n'agula kaliya yoro novo. Omukwano n'ateeka mu laptop ng'osobola okukola posti. Bamuva bulane bakusondera laptop 100. Unako ku bakazi abadde ne ku kasente ku Facebook basobola okuterayo obukadde nga 10 kasipasiyo kaako. Ebitima ne babyambula ne laptop bana abasajja bajoga bonna. Nze mukama ndaba se bana abasajja ndabalabirawo. Olonyogedde bonna nabo. Bwe mmanyi. Nebigenda abana biraba tebiri mu line. Namidaba. Nze mwe wachi Edisa Kenzo yazema akantu ako statement. Kabinyo. Bale katereza binyamu campaigning la kabinyo. Ku Bobi Wine ngo ina kyotunde Uganda. Wegerezanga nnyo okulimala. Ku Bobi Wine ngo ina kyotunda wegendereza nnyo okulimala. Era bu statement obuyonja yonja nnyo mangu. Mamukubira ku simu mbani akogedde ko mbolimba ina following mbazi jambo simanyi bazi doctroninga simanyi bazi doctrine ndi bakiyita mubazi gula simanyi simanyi bodeka mo 10 nga zino ziri zibera ko gula ko 10 zino ziri nyina zinazo mbira mo simanyi mu force simanyi ziba followers ezibanga enseera n'ensajja mbuzeri nyire nkira nezofuna mu nyingi bodeka 10 Bobi Wine ko munyumize izo mbu following zo kweri nyire bye biwulira dda. Mbo te following buno butono butwale kumpanga simanyi mbo enkira bukere mbo simanyi mbo zeri nyire mbuziza kati Bobi Wine bacha munyumize mbo following simanyi zo kwerinyira muzimerukanga buti kwa bubale enkero osanga bwayiye tobi gwe abasajja bano balimba nnyo mukomeo baganda bange tuba misinga mudde ku kituufu musobole okweyagala mwakolanga bemukolanga ne mubabala muyingira ne kati mutya abantu mutira ddala abantu anangambe mbashidukirinde kamera
Should I clean the camera? The camera is not clean. What are you doing? Ate ya mwegezi wano nakakodi akalala. Wamusajja wayita Kazibwe Bashiri, mwagala nnyo Kazibwe Bashiri munnamawulire alimedde ku mazima. Kazibwe Bashiri munnamawulire alimedde ku mazima mwagalira ddala nnyo Yolema namakulu ajasitaakira kuba kyakitasi kubeera nga ateeka kabina ku balukoni nga simanyi mugundi adda ku limpu nga era kyongamba naye n'abalema namakula. Owa Bobi Wine okire ku makyombo gambe mboli alina following z'okwerinnyira. Mbe namumanyize enamba simanyi mbotekamu simanyi $1,000 mbwe enamba z'erinnyira. Mu following z'erinnyire. Mbwe alina following naye mbwe ate simanyi z'erinnyira. Oteekamu 1,000 simanyi mbwe ne ziwera. Mbwe simanyi ne ziwera. Mbwanti bali aba Tanzania abazirwani abamanyi mbu simanyi zifekinga mune ziwera munogenda mu Diamond simanyi noteka uko nayo nolinnyira yokko ne ziwera walone yaba mponi nze mbagenda kuntwala mu coach. Kazibwe Bashiri mwagala nnyo munnamawulire kirungi nnyo tulina munnamawulire pulezidenti w'ennamawulire wa Uja ng'alimedde ku kituufu. Kazibwe Bashiri mukwagala nnyo omusajja mmwe ekitiibwa. Diversion zitandise Abitex alese ebimuli tembiwa people pay them no mind. Si papa pay them no mind. Bende bijja pay them no mind. Notuli omukazi akaba ina alinga omulambo. Mbatuli ebibozi bene si papa pay them no mind. Tembiwa matwe ebyo diversion. Abitex bamo twalali amanyi wa amaanyi nnyo nga atubeze ebbanga nassa Bobi Wine obwavu ng'ategeka ebivulu byebusaabala kumbe bamusasudde ate abistopinga mulowooza afiiriddwa se kumbe tafiiriddwa nga bo baba batemedde dda nassa omwana w'abandi obwavu. Oyo Abitex byazaazannyanga omulimu gwe jasi kubega musajja kamusinguza kamazi kakwata obulone kagwa ku mulambo gwa Kafeero ne kabba ekikoofiira. Tomize ebyo bimufakafaka manzi mba kubegwa nakati akavubuka kusigenda kakubadde mmoloka ako mekagongo balira. Abitex soko kulinyira stroke na muteka kebisirani. Soka lyafunya yalezemo okubira. Abitex soko kuzaala kulinyira stroke abala musize tibana zina stroke. Oyo Abitex. Namwe yambulirako. Emizimu gyajja mu Kafeero eyo. Kusazo to swaka bamugobye mu nyumba akoze Mukama Katonda wa Isiraeli. Kayiri ebisirani akasajja. Omukufu ne kagubba ogwa Gorodi. Mama Fina mwali mwana mugamba mupenge omukazi w'omuswaza mumulaba nyizo okuswaza omukazi omukulu ng'oyo mumuswaza ntwe na muswaza kikyenda kule ekyali awo kimuswaza mulaba kyekola obusolosolo ku TV nga bulizibwa diversion nzina muswaza ku kikyenda muswaza ennyo wejja Ronaldo abanasanyuka nnyo na juice nazina amazina ge twalina ku live ne neti kwati penga ayonoonyo omukazi ekitiibwa akyambuludde omanyi firimu oyo zaazi bamuzannyisa kati ezo na firimu embaga ebifaananyi Abitex bakyongeeyo diversion kazi wa bitiibwa nze nakola ki nakola ki tuli mu nsi nga bavuka balina ebirooto tulina okubeera nga mulina ebirooto ebisinga n'okugomba nti kati nze nyala nnyo okulaba Kalifa aganaganga alina ennyimba nikoze bawe zikidi abo nasi bweta musajja mukulu ngali asiga Abitex ni gwataddemu sente zente agenda kujja mu sente nga wizi zibayita fresh daddy kati fresh daddy musajja wote eri agenda kusira gu Kalifa sente yagwa bebo mbamulira omuntu anayipanga ku Bobi Wine wano musaaga tujja kudambula omu of course naye Zimbabwe Museveni ne wakuwe kutiya yesente nagamba genda mu masanganzira okunamira Bobi Wine nga ayitawo genda weekolewa ebyokoola ne wonozanya sex tape ne wanavayo omukazi kugamba nti Bobi Wine yankwata oba yansinga kino
oba yakola bwati mbisira bebedde tewali kigenda kusuula Bobi Wine kino nkibabulya kabere mukazi first of all kalifa yatuuka okubeera MP tebwa kyasobolera kuddala kati mukazi enda kwenda ku Bobi Wine ate kibayita abakazi ate emmere ate emyenge ate ebiduula ate ab'MP banne ate abayimbi ate abafamire ye ate ali mu kutya njagala omukazi saawa zina yeefuna nti mukazi nnyo nkubire Bobi Wine ekigo saawa zino kale tugambe mbono akugyemu empale naye bw'olibeerayo oliba ogukubye munda mwaki kitegeeza kati saawa zino the only man to fuck n'obeera ng'okubye golden jackpot n'aba takuwadde 10 kizingoobi wallahi era tolina nakutawaaza wiiki nnamba sina kindi omwezi era ofuna mufunyi Jessica Gwe n'okwata bwati weeyisa mu mbugo n'okateeka mu ndabirwamu n'okakuba ku stapuli n'owanikako nongoliivu ngoobi okwata akakuli n'okeesabulayo bwoti n'okateeka mu fuleemu ng'ekifaananyi kw'osanguzza wano n'abazzukulu baliika n'abakonti ako maama ke yeeyisaayisaayo ge bagamba naalongo weeyise akeeyo wejjwi akantu kannuma akanjiijiira tebannange engoobi yanjiijiira taliiyo gwetandika naye gwali naye imaama w'abaana tolina kati saawa zo ne wajjayo omukazi yebaka ku Bobi Wine oba ogukubye munda naye otaddamu kulya kino nkikubuulira ku kino kyaliko asinga kino kyaliko kino kyeyafuuka ali mujjamu empala libeera w'amaanyi naye nkibabuulira kati ate era ali ku kituufu yo yamukola maama Solomoni yabeera kuli ku malidaadi n'agamba kino ze nkibabuulira ne wajjayo omukazi saawa zino Bobi Wine yeebuzaako munne agezaako okwenda kuba Bobi Wine ayimanyi what is at stake omukwata sex tape akatambi omulikodinga accusations ogamba nti non-rapinze kuba abakazi politician bakozesa nnyo abakazi n'obutwa bayita nnyo mu bintu bayita abakyala bayita nnyo omukazi okujja mu inbox yange ena saawa zino okusinga bakawuboyi ntiira ddala abakazi era eddoboozi ly'omukazi lintiisiza ddala nze naye nze gambe ne wajjawo saawa zino omukazi na Bobi Wine nogambe bw'afunye oluyontayonta bw'akukwatangamu n'akutippukiramu muganda nti totawaaza obulomoyo kyange egi kwata akagoyo ogire bw'otyo okateeke n'effugundi ogambe abaana bali kasaba konti yali ng'obe yakalakata jjajja asangika kati mpa ekifaananyi ng'ali mu bbaala mpa ekifaananyi ng'ali mu bbaala ati eyo gyagenda bagenda kukolayo ki gwe mpa ekifaananyi ng'aliwo amuguza ebbaala amuguza sigala amuguza enjaga mujje eyo saawa zino ayinza ogimuguza gwe mpaayo kati saawa zino ayinza omuguza omusokoto gw'enjaga oba omuguza simanyi gwe bayita sigala mujje eyo saawa zino ekifaananyi kifulube nti ono yamuguza bbiya lugende mpola bbiya si kikyamu okunywa bbiya si kikyamu so kiri mpa ekifaananyi kasaawa zino kuba Bobi Wine asalako enviiri ng'anywa bbiya mpa ekifaananyi saawa zino kijjeyo nga Bobi Wine akutte just bbiya eyo y'ensonga ki Bobi Wine walaba ebintu nga bino mbu waliwo ayogeddemu alina simanyi miliyoni views ez'okwerinnyira ze baalinnyira enninnyire million viewership which I mean for the following which was incubated zakeera bukezi nibazibikanga amagi nezimerukanga obutiko ebyo abirabira ddala nga layisi era ze ng'omwagizi wange obi era bw'ogiramu ereeteeka enkulabanga nga ssiya bwe tuli mu kanso fulasi mujja mutukube tugenda kuddayo eka tugula ennyumba ez'akabiyo sira gwa Kyagulanyi olwo agambye yakoma mu 2018 ogenda mu bbala ku birthday ye ndage ebbala gy'akyalamu ebbala ejja kuba ya mukisa tudde ndaga amusemberedde anywa sigala
ekifaananyi kifulume bufulumi just ku media ngaliwo gwasemberedde emupyoyo yakutte sigara Bobi Wine takutte kale just amusemberedde nga akumisiga simunyo gwa sigara kijeeyo kijeeyo awadde abantu emirimu okimanyi mulimu n'agenda kumakya okufuma Bobi Wine alowooza mbu kikimufudde sita omanyi nze nakula manyi disability nti olina kubanga wagongobala no kyebaita disability kiba kyawukana obulemu bungi nnyo omuntu ayinza okuba nga alina ensimbu ng'ezo obunabo obuli invisible omuntu asobola okubeera nga alina tugambe obulemu ku bungo tosobola kulaba disability kyekisa nti olina kulaba muntu nga yeekulula kati mulimu omuntu ayinza okuba nga alina obulemu ku bungo ensajja alina ddala obulemu ku bungo guys really disabled mentally disabled omuzungu tukiyita mu luzungu okera ku makya ndowooza nti gwe bwogera ku makya nonafuya Bobi Wine kikufuula star ankubuulire balance bagita mental disability gwobeera mu eco owaina environment olowooza nti you're being celebrated okukola ekyo waliwo ebintu byenda abantu nga bikola kuba bino nabikola nga nga nkola ku video bwange edda penge dda nkuleka ku bayimbi I used to think ekyo kinfuula wakabi but I got this name by default then I had to switch nenkola ebizimba eggwanga nenzira mbya ogera motivating abantu nyingire mbyobufuzi never just okubeeraawo nga nkozesa weakness z'abantu ebiseera ebisinga okuba nga nze ne brandinga kuba the end of the day era tolina legase gyoleka until today nenamala ku switchinga kiti neebuusa naye tulina era abantu genda kugamba nti omuntu wakira ku makya n'akira ku makya n'aggulawo sho nga anafuya Bobi Wine buli waasanze afunamu ekintu ekirowooza nti star okuba nti ye force eringa etiisa abantu abalumu abakuŋŋaanye nga balina ebigendererwa beetaaga enkyukakyuka n'abanga abaŋoŋŋa oba nga bayisaamu amaaso naye nga naye ali suppose kuba mu bbo naye olw'okuba nti alina some selfish ambitions alina byayagala okutuuka ng'omuntu yenna abana ebyaba ayagala okutuukako which is okay omuntu oyo ajja kutuuka ekiseera alowooze nti mujuwa kati ngenda kukubuulira kino nga jjajja w'ebintu bino era ngenda kukubuulira yenna ali eyo nga nze akoledde bino ebintu ebbanga nafuyizza mpromotinze nkakkanyiza mpumbyebumbye era ntangazizza ensonga ku internet ku naye nakubuulira ekintu kimu kyenjize nti byonna bitukola mu nsi muno mu duniya mu buli kyetukola buli kyetukola mu nsi oba oli musamize oba oli buloga musambi wa mupiira weetaaga abantu weetaaga kye bayita amaanyi n'obuwagizi bw'abantu mu kyokola waliwo abantu betufuna nga bakubeerawo tudde tebajja kubeerawo nkeera sandibadde wano singa nafuna baatude bwe nafuna mu 2010 tebandibadde nga bantambuza paka 2020 osooka kwekuba mu ttooki kye bayita self evaluation weetunda muno ogamba naye ku kyenkola kino nfunamu ki ye impact gye ngenda okukola nsobola ntya okubeera nga nfuuka omuntu empagiruwaga abantu muliko abantu 10 singa mwebasedda naye olwo asobola okujja n'okubaweza alina kuvuma Bobi Wine navuma n'atuye nakola ki naye nze jasinja kujja mbaga baganda bange nzi abantu mumpa akadde ate nga sina gwengulira bizi lwaki this is what I want other bloggers to know nti osobola okukola ekintu kyonna n'okanga ensi but for how long can you maintain it muganda wange GNL Zamba namugamba ekintu you will always be the best hip hop artist but I cannot underestimate gravity for his consistency wotabadde era olutabusijja ddwenyigamu ddala mumpulirize namugamba ojja kusigala oli w'amaanyi GNL Zamba nesigenda sirioza bafolowa kubagamba
nti gravity consistency emyaka gyabaddewo ng'akikuba oba akuba byakisiru ng'asobola okujjuza lugogo nti oyo omusajja musiru ate yaba muzibu nnyo aba mulala okitegeera so baganda bagenda bagamba buli kyemukola kyonna mwetaaga amaanyi g'abantu buli bw'olaba nga amaanyi g'abantu gagenda gasasika you're doing something wrong oba amaanyi oba kyewali wakifuuka by default kyali mukyajja mu nsobi abantu bamala kubuuka nti kikyamu ne beesembezaayo so tuwala akadde obeere nga weetiriiza omanya nti kino n'abaganda omudde bakuwa ssente mmeka waliwo omuntu gwetasobola kuwangula first of all nga toli muliikiye secondly tolina kugenda kukyusa muwagizi we ojja kyokola banze ensasi yanyo n'abantu aboogera ku leediyo yenina weyawukana benanzo n'ontangaazamu mukulu wange kuba bino obinsiima nti fe tulina omukisa nti twogera tulaba n'abatulaba naye waliwo edda nga zireediyo tosobola kulaba frequency nti oba kuliko abantu benkana we bati tosobola kumanya oba weeyogeza wekka naye otuuka ekiseera nga mukatonda mu ggulu abantu balinga abakulaba kaliko nga 3 oba 5 naye era otuuka oyogeka nga mulinga erina kyo sensi weeyogeza wekka nga abantu bakulaba naye nga olaba tolina kyobagamba kiri awo kikulu naye nga tebajja kukkirikinga bakulabe naye tolina kyobagamba kikulu you don't impact anything in their lives osegera muganda nti ova maze ensiba mugamba nnyinaze baganda bange mwenna abali eyo byonna mubikole waliwo akaseera akagenda okutuuka kuba kintu kyonna kibeeramu ratings bagamba onasamba omupiira baba tova asamba omupiira naate sola mugezageza ku Pavelo Nedved ate ba Pavelo Nedved waliwo bazisimanyi tugambe ba Sebastian Veroni ate midfield ebiseera ebyabeerangamu waliwo ebintu ebijja naye era ku nkomera sine bajja kugamba nti naye ate waalingayo balidondo kati buli kintu kyonna kibeeramu ratings nti ojja kukikola mwenna mubeerawo ng'omuyeye naye ratings ojja ginoonya mu mutima gwe bootuli waka ogambe naye waliwo ekikyamu ekiriwo waliwo ekikyamu ekiriwo so baganda bange buli kimu kyotukola twetaaga abantu era nze nsuubira singa bwe bwenkya badde akola kitaawo kituufu singa tekiwali akimu waliwo omusajja yajja wano muba MP obwasembayo bamuyitanga Mabrizi lero njogedde ne Mabrizi eyesimba kulonda kwedda wayitanga Uncle Mabrizi mujjukira Mabrizi yesimba kuba president mu kumalisa campaign lero njogeddeko ne Uncle Mabirizi nga mubuuze oba anadda Mabrizi yalinga ku stage gwana gwaba Michael bamawo kaddiro kalulu kali akajja agende ng'akyankalanya abayayembo simanyi yesimye ku Mabrizi yalinga wa ku stage okusira munanjuli Mabirizi yabirenga muyewo okusitira Mabrizi ngeno kuddamu okumulaba mu yesimba mukalu ato obulu opposition ebisera babesi yawe yesimba kati bwete mulya Mabrizi embira jali musazo te yeyagaza naye museba yakozesebwa nako era agenda kufaga manti yesimba wonga president ni Mabrizi gwe mmete kyalina 10 yali talina na kyalina ne bamutwala mu state house we Mabrizi najja sebo najja mu presidential campaign as in presidential aspire anatia Mabirizo yeyitanga Mabrizi Museveni asobola okuwa posti yonna asobola okuwa basobola okupa atike wantu wonna but they will not love you tebajja kukwagala lwaki mugundi yawe bali bakola akasaako kaabwe tewali namu tosobola kubalina ekintu kyabwe ngeye bakiruka nza ati this time sinsobola kubeera nga nze omuntu ngamba mugenda kunsuubiza okugula emmotoka nga ne bulanso okujja emmotoka kulonda negipakira negitimba Uganda nekiwagala ku container mukulu wange naavuga oba omunjira naavuga n'abajoga naye nzija okukibanja mpola nga nsasula ani agenda okungoba embasi zina bujja ngenda mukono fogere nsobola okukola gaziba kyakati tubale ebintu n'abavubuka ekisinza otubalamu ati kubeera n'ebirooto bitono nnyo nti oli ajja kukugulira essaati empya ovume Bobi Wine nti simanyi mbu bakuwadde ssente ogule essaati empya ogule Bobi ovule essaati empya ng'omusajja alwanirira change
buli muntu osobola okubeera nga asobola okwaffordinga essaati seemu bbiri keterina agenda zikulangira bala mwagulira akatogo ovumbe Bobi Wine nkiira King Michael njagulidde emmere muli ku luwombo muvuubi kanti emmere ng'omanyi abalimi abali e Masaka Bobi Wine bali mu kulwanirira nti buli muntu asobola okubeera nga asobola okuba n'emmere atiisi mu lujja olulwi ekirese kyokyo zinatula nenda abavubuka ng'ebyoto byabwe si bye byange ente bbiri natula essera nenda ebirooto byange nga si birooto by'abavubuka nga si bye byange nga bo ati sibafundako n'akatono beetaga kahype kaawo tibeeta kahype ka lubeerera omuntu nakugamba mbu njagala ente nakukwata kamera nakugamba yogera nti ente nzifunye mukati yino gye waafunye mwana ente bbiri ninga wavuga ku saafu ya worth millions nga 2 wakuba kuzihiti songo mwana akawunga omusajja nakuwa akawunga ovuma omukulembeze alwanirira embeera gy'osobola okwete atekewo embeera ng'osobola okubeera ng'osobola okwaffordinga akawunga ne bakuwa akawunga laputopu mubagulidde essaati bakupangisa ennyumba lasita mwana ate ekisinga okummalamu amaanyi mwana bw'osangako muva Bulaaya mwana ng'alibaddeko exposed mwana n'agenda ku bbeeyi y'omwido gamba Mukama Katonda wa Isirayiri kiki kino kamera obeewaabo abantu abamu tebafuna ku chance ebira mu kamera abamu baziyingiddemu kamera eno naye nenge gyeteekamu abantu basayiga okutunulamu kamera nga wanda kyawanda abasajja babeera nga bo bakusindika gobeere mu kamera bosfesa bakuwayo 10,000 ntigenda mu kamera ogera kino gamba essaati bagulidde mbu essaati baganda abantu waliwo essaati yaweza $2 e Uganda awo mu dduuka ki eri essaati za mutwalo gumu kanaana kibijojjolo mitwalo 2 businiika e Uganda bwa mitwalo 5 mitwalo 10 omuntu abaddeyo kati gwabe musini obusobola okwambala engatto ya 10 gye mitwalo nga 8 oba tugambe ya 13 miliyoni nga kugamba waliwo ze ebintu ebintu n'engamba naye oba mwana nze Bobi Wine has exposed the people nente n'okutya nze nente n'okutya n'engamba mwana olaba Charlie bw'oli ogamba nti ono Charlie n'emulomu Katonda mugulu this guy deserved better ng'omusajja yeemazeemu mulayisa omwerere n'ogamba ono omusajja ebigendererwa bye byali just bitono weebiti kwaffe ebimu tubikiwi kuba banze baliko tebebigendererwa bimu bennatuukako ng'okwogera n'abantu nze abakulu abasinga byonna ebyo mbikoze but that is hard work naye osanga omuntu ng'akantu akatono awulira n'ogamba me mwana tuli ku kikuno nabagambye tugenda kufunamu ne Benanza Benanza ajja kumbulira olunaku lwa n'abakuba mu weekend era Benanza bantumye ssebo nkubuulire nerabira okwankuba obubaka bwonga polisi lulimbu waba wa Messi Music yabanyumira nnyo n'abantu bantumye bangambye okolenga video emu nebegenzeeko essaawa 6 tokola live video 2 so tokola video nevaayo baagala okola essaawa 2 video emu obo batutte essaawa 3 n'ambirira kirinnya mutikka paka video bigwako baagala video emu olw'ensonga ebanguyiro sharing osingo sharinga video 2 sebe ekyo nekyo nasoma mu comment nga bagamba nti okuba nnyo music w'abanyampi Benanzo era Benanzo kankulopere sebo music w'abanyampi abo tumanyi obadde DJ emirundi mingi naye tubadde twagala ekintu kyaffe kibeere nnyo politika ate era naffe waki tukuba abayimbi batalina kye bongera ku struggle Benanzo awo tufunemu naffe kasengejja sigambe mbu bakola bookikola bo simanyize bya DJ obinsinga ne bw'ofuna ku kadde muganda wange abamu tubasengejje baddeko ebbali lwaki abantu bawamira platform yaffe ntemene kye bayinza kwongera ku ttaffaali lya Kyagulanyi nasomamu ku comment nga bamu bagamba musajja akuba bulungi ekyuma ne mulimu simanyi music w'abanyampi ate naffe muganda wange katete kitine bwe atuuse muganda wange ku Kyagulanyi muganda wange kyaffe okimanyi tutoba ffenna nawe Benanzo newankolikado bayisaayo bali naye wano
tuisewo just ba struggle n'obuyimba yimba tiso okuba music w'abakyala kwanza nyumira nnyo okubeera ngo abakyala tube empowering njala nnyo abakazi era abakazi benyumira mu politics mbaagala nnyo tube kuba music w'abakazi tusumize ebitonde ebika Uganda Kasiita Kalo Kasiita ngambi olina kkojja ng'oyisaamu Kalo Kasiita naye abasajja abasobola oyimirira ne bayingira mu politics batudde nga tuyisamu music babaabo babeera olina okuyiga omutima ogulumya Benanza omuganda wange abasajja toba nakisa bakamiri baganda bafu okubira ddala zizi yayimbanga zimoto leero tokuba valuvalu okuba lulinga abarangira ati amafuta gagize moto lwokuba atani abayaluyimba bebe kulu manyo omwagala nyo wacho okuba olimba bebe kulu lwale buboza ndwaine wine kuba lulira yasoko okuba lulinga gamba ebikudi byogibe uyabiro bebe Istole wabe mujeyo nga bali ku kitovu wayo kuba kuskusi abasajja balabise lasta abasajja balabise tebajja kunyumira kuba mu epasi mu mayenvu mululu abadde atya Benanza olina okuyiga fitina Benanza mwana Benanza tuli serious mwana ese tulaba kyetukola mugane ulaba tufaana bulungi nga tuli ku mawanga obusungu tulina bungi mwana buzindegomba okubeera mu gavana obusungu usanga ndiddeyo nga bagiggala obusungu nina bungi gwekuba tantalantanta tokuba kusikusi abasajja tubalabise Ronald Mayinja wakusiira akayimba kuba kali Afrika bamutunzi bw'okuba ng'okubamu artist bashiba nze wabakazi sirina buzibu kasi okuba basindi kuba naye omusajja Hassan Nduga ebintu bizibu ate anoonya ki ewabbala mulabise obuyimba obumanyi obwa volongote bwonna kuba mukana wange Ndiisa Musuuza ajja kuzita naye wabanga yakayimba ate munne Rasta abaana balina obuyimba Rasta bunonje era buli muyinsajja bannange buli alina akayimba kasoka kawereze DJ Benanza abaana gye bali babitone bambi bakubye ebiyimba bya kitwago bingi yanga mula alina akayimba kasitwago kenalabi teri amuzannya ate ffe tetwabwe mu platform Benanza ani agenda obubazannyira ffe tububazannya Oraga DJ Benanza ali soft. Tali nya soft naye. Ayina principles ng'omuntu yenna tosobola kumuyigiza kyakuba. Tojja balina zikiza bwe bakozesanga badijja okugatirira ennyimba ezo ssebo. Tokwatira akafeero olugatanira simanyo ne yani kabako. Era biba tebikwata. Balina engeri gye bayi DJ ng'ebyo sibitegeera. Baganda bakamberekereze mwambadde kadde. Benanza jabba buli waddamu okubawa osubira nja kuddamu okubawa ku live eno Saturday awo kumakya. So Benanza oyo abali kuno musindikire nyimba za struggle obuyimba obuli omwoyo oldies ngeze zedda z'abasajja basse badduka bakubanga akale magana mu nkola oli bamuliga ligo yamera abasisira tudzemu tubirabi nyimba nno gye ziri bwokola ku research bwebe wine ebibuuzo tulina okubeera muhadi muganda wange owulira waliwandeetera tulina okubeera muhadi naye anamugambira tasooka kunkubira ssimu ndi busy alaba nti ndi busy da Yoringa they say, you follow on the blog, I am blogging, give me call this in. Okay. Alright. Mukundetera naye banda nkamberekereze baganda bange mbagala nnyo mwenna. Yenga mukitegedde akabonero Bobi Wine ngobi yabuzaabuza. Tom Love nkwagala nnyo Rasta. Watching from Australia. Akumata kumira mpira baganda bange. Abanyambi bakumi. Badiri bagaye mu platform. Gotoba kagomimbi musabo limba struggle.
wafa zali we kubire mwezi aliriwe no musapo ne bade ntabali wa Benanzo naye muyimbi kuba mwezi amutabaniwo if necessary hali to platform mutabaniwo haddawo muleta akubera iva abakuba aboche uyo mwana wa fomu duso muyimba ye muyimbira abawera iva abakuba paka bana akuwe nyimba zanageno kuvuna ntokubira yimba lwana akuwadde mme aya basi banange mwina ambagala nyakaboni okekano anko ngobi saka basi njwawo komawo kale nja kudda mu wiki eno nga kulwoku encha sijja kudda nja kudda kulwokusa encha Benanza jja batwala encha Benanza jja batwala nja kujja kulwokusa nja kujja kulwokusa emisana ekireka kya abantu bebas esawa mmeka ninga mulemedde ku mazima mukama bawo mukisa